Omutiri mbuzi Saddam ogamba otya sebe kisajja kimbuza mbo tugenda die Kongo tuzikole golodi kuba kati mbugo golodi dira sebo echi chechi kufuro omutiri mbuzi oyagala kuntu aleyo kuntirimbulira yo mukama wange nakuze echi echo ddala abasajja bali mu nsi muno agenda otirimbule balala ebyange sebo mala kwetegereza kitegedde tojja kundira eyo wamafatia efu ugamba otya webali nnyo webalire ddala mwebala okubanga mulinango ngambye weekend mbeera mwetaaga mawulira nti nange ntandise Katonda Paulo musajja wa Kabaka sebo nawe nkusiimye nnyo okubanga tuli fenna mwebale nnyo okutuukiririza mbu Kenya Ashraf Christi Esperano Pepe Samsoni Majezi n'Ensimbi Hassan Byamugisha Justice webale nnyo mukwano nabweteme Beti ne Sadiki webale posi ya sitinda tina riatu habina isa asadi basaliro ne hakimu dumba mwena mikwano mbaniriza mukirize tutambule ndo uza watali kutabude isa masiga omotiri Saddam Kongo goro dijali sebo tulumbe kale tugenda chogirako tugenda kuchogirako baidhe tugenda kuchogirako musajja yena oteke do kubarede okubanga yole kira ebisomo zabio na tuyino kulumba banobalaba nitayebwa tuja kunda kunonga tuvuga zi V8 abatandika okutuogerera nti kire katwaka mu nnyanja katugende mu golo digwe wamma katumala okulaba ebifaako mbasajja bana abakoleya kakati kye kiriwo olunaku olwaleero atukiriza tugane abasajja bagambye Amerika okumala ebbanga ddene nti oyo omwana owa North Korea tuyinza okubanga tewali kyonna kye tusobola kubanga tumukolera let's just recognize him nti amaze okujja kati mu nuclear club omanye eggwanga kasaba mali okulicognizinga nti kati oyo yayingidde nuclear club oba tokyasobola ate kumwepampalika konti ate akati lwaki ogezezza lwaki okoze bomu ya nyo nga bw'okiraba ku India n'eggwanga lya Pakistan amawanga bwe gatuuka okufulumya bomu za nuclear bana basajja baganiriza bwanize maga nti owaye abukadi tebasobola kubanga badda mabega kiri irreversible tubakirize kati Amerika ekoze byonna byekoze kuno okugazisa okuvuddeke mabega kawo nakunga biri mabega abasajja ne bakwata long range ballistic missile yabadde ICBM yakubye walanya aba Amerika kyaddala bali bamala dokweyama nti bayina okuyirawo South Korea omubiri n'okuyirawo Japan omubiri naye balemereddwa nga tewali kye bayina kukola kati Amerika kyekoze kwe kugamba nti katutulenga UN tuogere ku nsonga zino era batuuse okubanga boogera bonga ababedde mu UN gye tusinkanidde aba Russia abasajja aba Amerika n'abasajja ab'eggwanga lya China nga Amerika nankubadde amawanga gabadde mangi naye olunwe ebadde mu kulusonga mu China na ggwanga lya Russia Amerika egamba nti aba abasajja ababiri be babi ennyo ng'ono bagamba nti twandibadde twamala ddogezaako okubaako ne kitukolera abasajja aba North Korea naye abasajja abo ababiri bano bagamba nti Beijing and Moscow had bent over backwards to justify North Korea's violations of UN sanctions kati bana abamerika bweba tyo mukwano gwange bweba kitadde nkugambye ku basajja ab'eggwanga lya China n'abasajja ab'eggwanga erya Russia nti abasajja abo twali tumaze okubanga lwakiri tubafunye nga aba North Korea tugenda kubanyiga munyigeneneko naye bino byonna kati bibakola ebirimu okuvuola nateeza bateekebwako ekibiina ekyamawanga amagatte kituluma nnyo okulaba nga Russia ne China bavaayo ne bajustifyinga ne bagamba ebyo omwana byakola naye abikoze wakati mu kwetaasa kati nno bagambye bo Abamerika ndi they ally bavuddeyo mu kaseera kano bagatta amaanyi okulumiriza Russia n'eggwanga lya China they are choosing the pair of preventing action being taken by the UN Security Council against North Korea for its escalating ballistic missile launches nti twandyagadde nnyo abaana abo kubakuba ku nsolo bwetto kubanga obuyinza tubuyina nga tusobola okuyita mu kakiiko kano k'ebyokwerinda k'ekibiina ekyamawanga amagatte naye buli action gye twagala okubanga tuteekinga abasajja aba China abasajja ba Russia batuuka okugikubako amaanyi gali ge tuyita veto powers nakugamba veto powers nti omu ku abo ababedde asenga atuuka okugana decision yonna ekintu kiba kiyiika kati kino kiriko abasajja babiri China na mu Russia buli UN Security Council lwevaayo neba ako resolution jeyisanga enerumya kimu jongo on bana babiri se obavayo ne bakikuba ne bagamba nti wacha muleka abaana kati ekyo kyovula banga bavuddeyo
ne batuuka okubanga bakukuluma nnyo ne bagamba nti agamawanga tulina okugakukulumira kubanga eno yandibadde kwegamba issue ya North Korea twagi resolving bwadda ba members njagala nkutegeeze nti baba 15 abatula ku UN Security Council kati America we bayise nti bane mujetogere ku nsonga eno abafailinze kwegamba to agree on a joint statement condemning the recent barrage of ballistic missiles babadde bayina okubanga bakkanyiza wamu n'ekiwandiiko bakitegeke mikono bonna okukondeminga bino North Korea byekola naye omusajja omu China n'omusajja omu Russia ne bayiwawo omubiri ne bagamba ffe tugenda kuba part of that statement kati ababiri kasita bamala okubanga bakipinze ne bakigaana kyonna kiba kiyina kubanga kigwa butaka era bw'ekitu bwe kigudde obutaka kati abasajja bakugamba nti mawanga gamba nga Bufalansa gwanga lya Bungereza ne gwanga lya America bano bafuddeyo bonga abasatu nga tebayise mu kakiiko kali aka UN Security Council naye bakyekoledde bonga bo okondeminga Pyongyang gas ongoing missile test ne bagamba nedda nedda bannange tetugenda kumala gakireka bwe tutyo yaddenga bo abasajja batulemesezza okubanga tuvumirira n'okutonda wembera ku basajja b'eggwanga lya North Korea lwakiri ffe katugezeko kuyisa statement erijjukirwa era neerabibwako ne mu byafaayo ntigigana mawanga satu go agavayo ne gatuuka okuba nga gawakanyiza ddala eneyisa eyabasajja b'eggwanga erya North Korea ambassador wa America mu kibiina kya muwanga magate Linda Thomas yavudde Greenfield anagamba nti 13 of the 15 Security Council members had condemned naye bano ababiri Russia n'omusajja amanyiddwa nga omu China be bagezaako okubanga kati batulemesa byonna bano ssebo kibaagala kyekiruwa nti North Korea eno tulina kati okugisaako nati endala naye nga nati ezirina okubanga zikwata nnyo ku byenfuna ebya North Korea zirina okukwata ku bakulembeze aba North Korea ekintu omu China n'omu Russia kye batasobola kubanga bakkiriza kyovula banga America egambye bano ababiri nti mwe muwagawa g'omwana oyo n'ebino byakola abimanyi nti abikola with impunity nga tewali yenna agenda okubanga bwato amukuba ku nsolobotto ye deputy ambassador wa Russia mu kibiina kya muwanga amagate bamuyita Annevstigneva avuddeyo na blaminga significantly worsening situation on the Korean peninsula on the desire of Washington to force Pyongyang to neutralize disarm by using sanctions and exerting pressure and force boga gamba barashya tetusobola kubegattako nambo mukira babulabye nti omusajjo weggwanga lya Ukraine bwatuuka okukola ebibasomoza naye si kwagala kwe naye abamerika bino mu mubirese oyo omwana mwe mumutanula ne mukola ebimunyiiza mwasalawo ne mugamba mugenda kumusaako nati nga bali atebazikiririza ne mwagala tuuka okweggyako nuclear kugambanga muyitira mu maanyi kumusaako nati kumuti okumujonyesa mumuwadde mwagala omwana akola atya bino batuuka okubanga babyogera mu ngeri y'okuwolereza kimu jongo on nga je kiri kiri mu nseko kifa nseko kigamba mu banku atireke mbwezo sema kifa nseko kigamba nange nina abalwanyi bange ninayo China ninayo Russia katubi bwatule aba bagaga bajja kutuyirawo omubiri ati ovola banti America nyivu negama basajja mu mutukozubi oyo mwana sebo nagesa nokuseka naseka kimu jongo on nakore ekive kwegamba ekinene ogeza sabiba mugana ate n'okuseka naseka kalichovola banga America enyiga negama ne Russia mutukola bubi nnyo ate Russia ne China nabo buli lubeeyongeramu okubanga omwana bamuyirawo omubiri ate bamwongera bwongezi manyi n'agamba ye abo tujja kubajjujube bayinza okubanga bakyasaga abalebika tebatutegeera bulungi kale nno mukwano gwange ensonga zezo okuvaako mu kitundu ekyo amawanga abatudde oluvannyuma nga America esabye UN Security Council etuule condemning ebikolobero by'eggwanga lya North Korea, China, Russia abavudde ne bapinga ne bagamba wacha ani atagezesa abaana mubaleke wamanze mbeba za nyuma batambula ne Kals TV mikwano jange mwebalire ddala kakati mukirize katono nnyo mudakiika bbiri nzije ekinkomyawo njagala kulaga biki America byereeta mu Ukraine omanyi bamaze okuyisa obulindo bwa miliyoni dola waliwo byebaleeta ebitagenda kuleka Russia kyekimu kakati nokkiriza dakiika bbiri mbeere nga bwe ntyo nkomawo.